Akero okukwatibwa kiddiridde abalunzi b'enkoko okwekubira enduulu ku poliisi nga bwe waliwo ababbira enkoko era okuva olwo ne basuula enkessi okutuusa akero lwakwatiddwa lubona mu katale k'ekitintale ng'aliko enkoko z'atunda ne bamutwala nazo ku poliisi. Bamusibye enkoko z'abadde abbye mu bulago wabula bw'abuuziddwa yeeganya eky'okuzibba n'ategeeza nga bwe waliwo mwannyinazimugiririra n'azimuleetera azitunde. Abamu ku basuubuzi b'enkoko bagenze ku poliisi ne balumiriza akero nga baagala basasula ensimbi zaabwe ze bazze nga bamuwa okubaguza enkoko kuba z'abadde abaguza zibadde enzibe. Omukyalo oyo alina okunziriza sente zange ze nayitirirwe oli nga ndiirira omusango ogwo gwe yali agamba nti nkukoze kubanga yagamba omukyala nti nzibye enkoko 10. Kya mukisa mulungi nti olunaku olwaleero omukyalo oyo akwatiddwa era njagala akangavulwe okusinziira ku ekyo kyazzenga akola. Yanguza enkoko ne bazisinkana mu katimba kange ne bazikwata nti nabbye enkoko. Irene Namalomu ku bannannyini enkoko ezizze nga zibbibwa atotodde engeri enkoko ze gye zizze nga zimubbibwako. Enkoko ze zitutte ebbanga nga zitwalibwa. Buli lwengendamu oluusi omuwala amuvunaana nga ndowooza maybe ye mulagajja akutaggalawo. Kumbe oli omubbi yaamenya n'atwala. Tugenda kukesa ng'obudde enkoko zikoze ekizibuzi. Akuliddemu okukwata akero ng'ono y'akulira ebyokwerinda ekitintale Isa Tabaalo naye annyonnyodde engeri gye basobodde okukwata akero. Omukyalo yabba enkoko wiiki ewedde ne tufuna amawulire ne bazikwatira mu katimba k'omwoyo mu katale awo ne batusaba tugumiikirize omubbi ajja kujja era kyamusa bulungi omubbi akoze eki azze. Akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango ku poliisi y'ekitintale Mebbotto Eheyo avumiridde ekikolwa kya akero ng'agamba nti kiswaza omukazi okubba era n'ategeeza nga akero bw'agenda okusimbibwa mu kkooti avunaanibwa ogw'obubbi. Abakyala batakola begayirira mukole kubona omukyala aswaziza abakyala bonna obujulizi bwemukazi kugenda mutwala mu kkooti. Adrian Bwani Kabale yakusakidde gulire lino okulwa Bukedde TV.